Abamawulire mwenna abali wano n'abali ebbali, mbaniriza nnyo era mbaagala nnyo. Ebyo egundi ettala gyonkubamu ejjasanula gundi nteeka wano wabbali, temukopa ekika ne mumpa akatwalo. Twasemba okulabako nga taata Sam yakusayininga, byaggwerawo ati okulaba nga tati era naye waali. Tebyatambula bulungi, era yensonga lwaki nasayiningiddwa Muzeyi Kiweewa. Tonaba nakumalayo emyezi 2 noddukayo. Si byangu, si bye bye nali nsuubira, ate si bye nasangayo. Nasanga obuzibu. Twali twesuubiza obutagenda mu bintu ebyenjawulo, ate ye nayagala okuyita we yali alina okukoma. Wama oba oyagala osigaza nga tokuba banno nkokola jemba erinnya muli jemba muli jemu mujja kulwanira eyo ngemanyi. Mbadde nno mbeesonyiye okumala emyaka, oba munfukwasiza mutya, naye nga tewali mutawaana olw'ensonga bw'oba omuyimbi ow'omugaso oba omutamivu ow'omugaso mu ggwanga, era lirina okunoonya. Abamawulire mwenna abali wano n'abali ebbali, mbaniriza nnyo era mbaagala nnyo. Ebyo egundi ettala gyonkubamu ejjasanula gundi nteeka wano wabbali, temukopa ekika ne mumpa akatwalo. Kaakati nyina essanyu bategeeza nti olwaliro, okutandika n'olwaliro kano akasirikiro ke tubaddemu mu muggalo gwa COVID waragi, yes, njamuyita COVID waragi kubanga era waragi gavumenti esaana tusasula, tusasula kuba waragi yakendezeza COVID muno, kubanga ye sanitizer gwe tunaaba mu ngalo. Ekisanja kino ekizzeeko kino kyendi ekyalutu eno nga batugudde, nina okuleeta abayimbi nga 12, 6 bawala, 4 balenzi, baba 10. Era beyongerako, beyongerako. Nze saasoma kugatta owadde ogattulula. Nze nkyaba abayimbi, kyenjagala ndi industry yaffe obutakola ki, obutakendeera. Abayimbi abagezezaako kubanga bayimba ebiseera bino, mwebale nnyo, naye era ndaba kikyabulamu lwakuba sijja kubyogera byonna. Byogera nga muŋŋamba nti njogedde bubi. Manyi mwe temugambwako, mulina entondo ziringa zabakadde nga nze. Abayimbi omusoga alina bwakoba, naye nga kati ndeesa ate omugigi omupya. Sijja kuleeta migigi size zange. Enkanyala ezikozeko zikozeko zeziri, naye enkanyala, naye ezo buli kimu nkireetera mu route yakyo. Kati route eno yakuleeta migigi mipya. Njagala abayimbi mu abato mukimanyeeko nti nno omuntu asobola okuba nga mukulu naye nga tasobola okusetinga ebyabato, kubanga yaba yasooka kuba muto n'alyoka afuuka omukulu. Kati ndeeseeyo omwana omuwala ono, waliyo ne munne era omulala gwe munatera okulaba mu maaso awo, naye ajja. Kati aka akayimba koono kawedde, era ne vidiyo mugenda kubanga muziraba. Bano mba njagala ntandika okubanga mbawabula kino: bw'oyimba bwoti ojja kubangaala mu kisaawe, bw'oyimba bwoti tojja kukiwangaalamu. Omanyi okuyimba si kuzibu, naye okuyimba abantu ne bakkiriza nti oyimbye si kintu kyangu. Erinnya lyemulaba lino, Katonda ayinza okuva eri nalikusuulako nga ladduba bwa nga tolikoleredde nadikolerera, naye oddibeezaawo si kyangu. Nze natandika okunoonya erinnya mu 1988. Mwe temwaliwo mwenna abali wano bwenzowooza, nendifuna mu 1994. Mukitegede? Naye kati mwemuva eri nga mwegala mulisige kalimbwe. Omuyimbi mba omaze omulabamu ekitone ng'ajja kukola, ate teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Eyo nayo nsonga. Nze mba njagala omuyimbi ayimbe mu maaso eyo nsobole okumwenyumirizaamu. Abayimbi benzize ndeeta bawerako, lwakuba abamusinza kuboogera balimala kweyogera n'abalaga abo abakubalaga zaabwe. Mulimu abakabi, naye nga nze nabaleeta, naye tebasobola kwogera kubanga aye nange sisobola kwogera. Bwe nayogera bajja gamba kiwe wagenda tunywerako omwenge. Nze si byenjagala. Nze sajja musajja bw'oba ozze kusaka mawulire nga ososonkereza abayimbi, genda uvaako. Nze gambye bayimbi, kati ndeese emigigi emipya. Bwe munalaba bagikola bubi, era mumbuulire nkyuse, kubanga buno obwongo bwange buno, nze saasoma, naye njawulo bugi mu mata, bukyasobola okuyiya ebirungi n'ebikankana n'ebitiisa. Mumpita wa kusaaga. Kino ekisaawe omuyimbi omuyimbi yonna, naye lubaali w'omulamu tajja tasamirirwa. Njagala asooka ababuulire amannya ge nga ye, muleme gamba nti nze nabimupaatikako. Kale nawe gyebaleko. Erinnya lyange nze Sarah Namuleme. Iye. Omuyimbi wa Kiweewa. Omuyimbi w'eggwanga. Omuyimbi w'eggwanga omupya. Omupya. Twasemba okulabako nga Taata Sam yakusayininga, byaggwerawo ati okulaba nga Tati Kiweewa? Era naye waali. Tebyatambula bulungi, era yensonga lwaki nasayiningiddwa Muzeeyi Kiweewa. Tonaba nakumalayo emyezi 2 n'oddukayo. Si byangu, si bye nali nsuubira, ate si bye nasangayo. Nasanga obuzibu. Twali twesuubiza obutagenda mu bintu ebyenjawulo, ate ye nayagala okuyita we yali alina okukoma. Nolwekyo ne ŋŋamba, waayi nze nga bwe njagala okuyimba n'okusanyusa abantu bange, bw'oyagala maneja wo, ffenna tubirabye ebivaamu. Wesanga nga ovudde mukyawaganye, maneja akuvuddeko, ozze ku zero, ate nze ebyo sibyagalira ddala. Akasente keyali yakuteekamu? Akasente ke yali yanteekamu yakamenyeewo olw'embeera ze. Talumbe Kiweewa nti yamuyingiridde? Aa, byabadde bya mirembe, kubanga twatula wansi ku mmeeza ne twogera ne tukkaanya, era bwatyo nampeereza Muzeeyi Kiweewa. Ngeri enyangu yali akukwana? Temunonooza bintu ebyo, omukazi tayogera ebyo. Wamma wamma, ekikulu kya byonna kiri bwe kiti: bwe badde basobodde okukwatagana. Ate nze Taata Sam sibulinako mutawaana. Taata Sam wa comedy, nze ni muyimbi, ate ni muyiya wa nyimba. Ono bw'anaayimba ennyimba zinaabanga zeetagisamu comedy, era tunamuyitanga Taata Sam. Nze siri ku ebyo. Nze ekikulu kya byonna njagala muntu kubanga ayimba ensi nemumanya, kyekikulu kyange. Ekibuuzo kimu. Kibuuze. Ng'omusajja omuyimba amaze ebbanga mu industry, bingi byokoze n'abayimbi bosukudde, naye tuwuddeko ng'ogamba nti bangi bokutteko ne tebakwogerako, kikuluma? Mu nkola entuufu, bw'oba oweerera omwana oba tomuwola, wabula oba omuteekayo osobole okumweyagaliramu mu nsi eyo. Bw'aliba nga akujjukidde, alijjanga nakubuuzako nti weebale. Nno nze kinnuma kinene. Aa, muzeeyi oli otya? Gyendi muzeeyi, oli bulungi? Kimmala. Kyova abudumulasi mu nsi eno kuba akadongo kamu abawera 9, ye wanjawulo. Ah, abalala kankirike. Oba tugambe nti abayimbi abo bye bakola bikuswaza, nti nawe tosobola kubenyumirizaamu? Anti oli wokola ekintu nga tojjukira, bw'osanga omusomesawo nga yakusomesa, wadde oweevuga bwoti, tomuddukangako, muyiteko omugambeko, muzeeyi oli otya, mubongeko bubonzi, kimala. Naye ate nze mba sabawola abalina kiba kya mutima muzaale nga nze. Nze nakulaba nnonda bulonzi abazira kisa, kati nyina omutima ogulonda bannange. Kati bwe ndaba omwana nga alina ekitone, siyinza kwagala kimufe. Kati bano baano bawala bakula nga nsujju. Kati wuuno bwe mutunulira emyaka gye, mukazi watu enzaala ziizo ng'akutuse ng'afuuse lukanyala kukiraba. Kati aba asaana afunemu ng'akyalimu ku mbavu, ayimbe mbw aba mukama aba wakumuwa linnya alifunemu. Yalimanya mu maaso gye liba limututte. Naye nga nze kyenjagala ti wano wansi avuddewo ayambuseeko waggulu. Banange, erinnya mulyabanga eryokusaaga, naye kola kola erinnya olire ensi bwe tungununa ng'otunnyo. Ebyamujja ewa Tata Sam obiwuliddeko ko, obikutte otya gwe, era tosala ensalo? Bukyobaawo wali owulidde nakayimba nakayita abayimbi abawala basukka 7, wali owuliddeko nga bikinze mu bulamu bwange? Ekizibu kyange si ekyo, ekizibu kyange kiri wano. Muzeeyi Kiweewa. Ono yagenda okureplacinga oli gwazi gweoyimba naye? Bonna abayimbi bange bonna weebali, bonna abakadde n'abapya bonna wananta basidda nga mumulaba oba balagawa ne maneja we. Ayawukana bubi nnyo. Aba bali bakayanira sente za zakristo, sibimanyi. Mu sente zabatabula. Nze sisitabuka kuba nze muyiiya. Nze am Uganda musician, composer, artist. Nze nkuteekamu nti yimba bwot ne bwot ne bwot ne bwot. Kitegeera bwe nsalawo nikikuteekamu, tekinkwasa. Nze manya manya nti gundi anayogera atya, onayogera mpola mpola nemuyiza luga o bino biwoobe, ate kuno okuziika ono namwandu wakabokoza, ate gayimba bwotyo kiwulira. N'omukolimira teyadda. Ah, ate bali ludda wabbu sente bankubirako yadde. Ah, olaba kyembagambye, nze kyenjagala ekintu eki, oli otya muzeeyi, kimala. Sina kyenjagala, kyenjagala obeere nga ensi ekwanguyira nga bwogamba eyo kino saba muzeeyi sandi kifunye, kyekyokka nze kyenjagala. Sina kirala kyembagalamu kubanga mba siwawulira, sibabanja. Oba baagwa bwe baali obubi baki nga banoonya, kitegeeza bali bulungi, si kibi. Ebyo mubiveeko, tudde ku ono omupya. Naye bw'alisobya era amawulire go tegalimba. Nalabye wano nga baleeta mawe emirundi Tudde ku muyimbi. Ojja ensalo, tudde ku muyimbi. Wanje. Anko Kiweewa yakunoonyeza, gwe wamunoonyeza oluvannyuma lw'okufuna ebizibu ewa Tata Sam? Nedda, nze yamunoonyeza. Lwaki osinziira kuba mu bayimbi bonna Uncle Kiweewa? Ah, ekyokuyiga kye najja ewa Taata Sam kye kyansindiikiriza okunoonya Muzeeyi Kiweewa, kubanga okubeera ng'ali mu comedy ekisooka tekikwa tetukwatagana wadde wadde, twesanze nga tetukwataganya budde, agenze ku show yeeri, ndi eno binsibye binkutteko, ate nga aba alina okubeerawo. Kwe kunoonya omuyimbi Muzeeyi Kiweewa amanyi aludde mu byokuyomba, abitegeera. Kikyomusuubiramu Abadde Kiweewa? ayagala kureplacinga ne Brown Sugar. Nabagamba dda. Waayi nono gwokuyambira kuba muyimbi era akyayimba, alina she Masaka gwotirina abalala oba otirina Mubende, munakikwasaganya mutya gwe ne maneja wo mu budde bwe bumu ku lunaku lwe? Nedda, at least ye aba amanyi ekyokukola, ate nekutambula tusobola otambula ffenna kubanga ekikola kye kyekimu. Naye Taata Sam yabadde byanjawulo, comedy buyimbi tekirina we kikwataganira. Kikyosuubira mu ne Taata Kiweewa? Sam, wakati wo ne Taata Sam, Era nga n'obaako obugambo bw'omusuubiza ng'omukakasa nti mujja kubuusa ekirooto kyammwe oba ebiruubirirwa byammwe. Suubiza ne Muzeeyi Kiweewa nti muli bakubuusa ensonga lwaki akulonzeyo. Sitera kwagala kusuubiza, naye nze ntera kukakasa nti wabanga avuddeyo n'alonda Sarah Namuleme ng'omuyimbi omupya, bwebibanga ebya Taata Sam tebizze kukyankalanya, kuba binkyankalanyiza ddala nga bwe mukiwulira. Tujja kutambula tukole ennyimba. Omwana kamusibirira entanda nga mwenna mulaba, kubanga yeno kompyuta tekola ki, tevaawo. Bw'obanga ozze kuyimba, njagala obeere ku kuyimba. Bw'obanga ozze ku kuzannya, njagala obeere ku kuzannya. Osobola okuzannya mu luyimba mpola mpola, naye ng'otendekeddwa obulungi. Naye ng'obulamu bwange kyensinga okwagala, okole ennyo ekyakuleeta mu nsi eno, wabula ogenda kusanga obuzibu bunene. Kyenjagala bali nga si ffe abayimbi, wabula bano abanaakulaba bajja kukunoonya, kubanga era toli mwana mubi, bajja kukunoonya oba oyagala oba toyagala, bajja kukunoonya. Naye nga ogwe olimanya bw'olisinkana nabo, naye nga gwe gwe nga terya muntu agambye nti kola kino. Naye nga nze kyensaga okwagala, oyimbe, oyige, Mukama bwakukwatirako nokola erinnya, ekigendererwa kyo kituukirire. Sina kirala kyenkwagalako. Ate n'ekirala, nze sina fitina. Bw'oba omuntu ng'okubya oluyimba lw'Omukama Katonda nakuyamba ne lubeera nga lulamye, nze kyenjagala babeera bakwagala kasanga nga bakuwa ssente ogenda oyimba egindi, siinako buzibu. Naye kyenfa kimu ekinyiiza kwe kutwala ne batakusasula. Awo mba nja kuvugyayo ekyenyi ekikadde kino kiraba, naye mba njagala babe nga bakusasula ng'ofuna ssente nga weyagalira mu kitone kyo. Kirina kindala kyenjagala. Uncle Kiweewa. Yes, sebo. Okoze bingi mu industry. You are the one of legendary mu kadongo. Awo olwo onzise, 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 onzise ebyoluzungu nabagamba, ah, Gwamu ku baludde mu kintu Muzeeyi Kiweewa. Ah, otandise awo. Ekigamba nti olinayo ku baana abakulu, ebbanga lyomaze olinayo omwana gwosobola leeta mu industry as nga mwana? Mbadde nkusaba okimanye nti eno talent, abaana benyina abayimbi bendaba nga bajja kuyimba bakyali bato. Kati ffe waffe okuyimba tetusoma kusome, famire yaffe erimu okuyimba. Kankulagirire, kankuseke, kankulage nkwanukula kino. Famire yaffe okutandikira ku Minswera Segamwenge, Mariam Ndagire, Nva Nnungi, Kyambe kya Mukwana, Fred Kimera, Gerard Kiweewa n'abalala bonna. Kati okuyimba kiba kitone, ffe tetwasoma kusome nga mwe mulowooza. Ffe nze saasoma, nzirwa P3 Kasana Primary School, lwakuba nsinga bangi abatayaya. Naye nga okuyimba kiba kitone, kati omwana najja nga alina ekitone era ajja kuyimba. Naye gwe ntunula bwe nti ndaba ku bato bano abato bebalabika be balina okuba ne talent, ate toyinza kumukaka. Kati banga ati jemba kugulobozi gwo nti yimba maba oba onoonya kugoba bantu mu kikaali naawe. Omuyimbi Namuleme, Akasemo. Wanje. oluyimba lwo baluyita batya? Baluyita Tosuna, nsumulula leka tosuna. Okay. Ku social media bakusanga batya, ku Facebook? Sarah Namuleme lyerinnya, platforms zonna Sarah Namuleme, okujjako TikTok, Sarah Namuleme 1. Tusuubire nti gwono wafunye Kiweewa togenda kuvaayo yo. Katusabe Mukama byonna bitambule bulungi. Kati Taata Samu omugamba kagambo ki abadde akuza? Ah, ah, Taata Samu tamwogerera bubi wamma, kubanga naye mwetaaga kusaawa yonna yonna tusobola okuzanya oluyimba nga te yalina. Kati biri ebyammwe bye mubaddemu, nze nkusaba obijje ku mutima, bitwale ng'omuntu eyasooka ku bulamu bwo. Kitegedde, omugambe oluyimba lusobola okujja nga tuliyiza nga tuletagamu ate wa comedy, nga ate nga ye Tata Sam yajo nituzanyira. Mugambe nsaba onsonyiwe ebisigadde, naye bwe tuba tusigaze enkolagana mu business, mu kitone. Mbu Tata Sam mumulese mu bya comedy. Bugambo ki bwosibirira Tata Sam? Ekisooka, njagala okumwebaza, ye yasooka yantuusizza wano. Otandise okulengerera abalala. Abantu batandise okundaba, mwebaza. Alina kulabika nga jasa kigenda kuzanya mu vidiyo zo. Comedian. Alina kubeera comedian mu vidiyo. He's a comedian. Owaye, contract gye bakuwadde ya myaka emeka? 2, 3, 5? Contract tukyateesa, naye tunaba nga tusazeewo era tujja kuba tubategeeza. Kyama kyawe. Kikyali kyama kyaffe kati. Zino oluyimba lwayimba, ekituufu sinze naluyiya, naye bw'anaaba nga ndaba ajja kusobola okuyimba nga bwenjagala, okwongereza okwamaanyi kwolwo olusozi, kubanga olwo sirawuliza nnyo, ye saawulidde ng'ayimba bubi ti aa, naye bw'anaaba era ndi mwetegefu okukwata bwino ne muyirawo nayongera enyama natuuka ne ku grade ez'obubimbi modulo bwezito nakuba eziyitawo, tewali buzibu. Akasembayo, waliwo kampuni. Abaana abawala bonna bonna abakyasobola okuyimba n'abalenzi ab'ebitone, munoonye ekiweewa, abatagala kugwa mangu. Akiweewa nako enkubu.